Mugamba mutya mwe nabali ku channel ya Fate wa chaiti chaiti YouTube channel ya Fate chemba sawa mugene maso no jega tako chigenda kuba kirungi nyo nechilala liking a video katona ko lwalero njagadde mwa abaana bagenda okudda ku somero obamwe abaana mwenna abali mu myaka ejeje kivubuka kutandikira ku myaka 10 paka ku myaka 18 njagadde mboye ku ddagala lino mu birenga muli naba ligenda kubanga libayamba okusookera ddala mbateedde mu eddagala ligenda bayamba okubeera mwetangira obutafuna kavubuka lubeera lusu otero bavaamu kale singa onaabona abye eddagala lino ligenda okuba nga nkubuulira ligenda kuba likuyamba okubeera nga likutangira obutafuna buzibu obwo obwa kavubuka n'oba ng'okalina akasu ako ng'okawunya beera ng'onaaba eddagala lino ligenda kuba likutereeza kitegedde bulungi nnyo mu abaana abawala so se namu abawala ligenda kuba libayamba n'ekirala mbateeddemu eddagala ery'emikisa mbateeddemu n'ery'emikisa kwegamba ogende ku ssomero naye ogende n'emikisa gyo ng'ogirina n'ekirala abasomesa okwagala baana banno okubeera nga bakuyaayaanira abasomesa babeere nga bakwagala eddagala eryo ndikuteeddemu bulungi nnyo so se namu abaana abawala lyammwe mmwe abagenda okudda ku ssomero nyagadde odde ku ssomero ng'onaabye ku ddagala lino ligenda kuba likuyamba kitegedde bulungi nnyo kaitandike n'eddagala funa kapeeni obeere ng'oliwandiika bwe kityo bwe kiri kale eddagala lyensoose nalyo nkusaba ofune ke bayita akalaaza funa akalaaza bw'omala okufuna akalaaza funa makaayi bw'omala okufuna makaayi funa omululuuza ebikola by'omululuuza bw'omala okufuna omululuuza funa kafumbe omunene bw'omala okufuna kafumbe omunene funa ebbombo ebbombo eryo oba olifunye nkusaba ofune bukola bw'okobwa ebbombo bw'oba ojjako bw'oba oteeka mu bbaafu mw'ogenda okuyengera eddagala lino bw'omala okufuna ebbombo funa kayaayaana bw'omala okufuna kayaayaana funa olweza bw'omala okufuna olweza funa namirembe namirembe omukazi gw'oba ofuna bw'omala okufuna namirembe funa akawulira bw'omala okufuna akawulira ku kawulira ofunako akantu katini n'okanyiganyiga n'okanyigiranyigira mu ddagala eryo ly'oli mu kuyenga bw'omala okufuna akawulira funa olumanyo n'olumanyo olwo nalwo luyengere mu bbaafu mwera eddagala oli mu kuyenga bw'omala okufuna olumanyo nkusaba ofune ke bayita akasekera akasekera ke bayita akawuuki wuuki funa akasekera nga tekalina maggwa oba funa akawuuki wuuki akatalina maggwa k'obeera ofuna k'oba oteekamu bw'omala okufuna akasekera ako funa mukasa funa mukasa bw'omala okufuna mukasa kati eddagala eryo nga bwe ndikugambye lyonna nkusaba olikwate wamu liyengere wamu liyengere mu bbaafu bw'omala oddiyenga nkusaba ofune w'ogenda oddinaabira funa w'olinaabira linaabira ebweru funa w'ogenda oddinaabira beera ng'olinaabako gw'omwana omuwala adda ku ssomero gw'omwana omuwala ng'omanyi nti odda ku ssomero nkusaba osooka onaabe ku ddagala eryo eddagala eryo mbadde njagala olinaabe ennaku ssatu nga za muddiriŋŋanwa ennaku ssatu oba nnya osobola okunaabako ku makya n'onaabako n'ekawungeezi n'oddamu era n'onaaba ku makya n'ekawungeezi ennaku ssatu oba ennaku nnya singa onaaba eddagala ng'olifunye mu bungi beera ng'olinaabako kigenda kukuyamba bw'oba olina akavubuka ng'owunya akasu akatali kalungi ogenda kuterera bulungi nnyo naawe atakalina ogenda kuba omaze okeetangira tekajja kuba ng'okafuna olw'ensonga nti mulimu eddagala muno okugeza ng'akalaaza makaayi omululuuza kafumbe ebbombo bikola ku nsonga eyo ey'akasu akatali kalungi akatera okubeera mu bavubuka okitegedde bulungi nnyo kati gw'omuwala eddagala eryo nkusaba olinaabe bulungi okusingira ddala naabya ddala mu bifo ebyo ebivaamu akasu ako akatali kalungi mw'oba osinga okunaaba ndowooza mutegeera mu nkwawa n'ewalala ndowooza mukitegeera bulungi nnyo bwe kityo bwe kiri eddagala eryo mugezeeko okulaba nga mulifuna ligenda bayamba mulimu akasekera akasekera ako nno nako kalungi nnyo tugeze singa onaaba okanaaba osobola n'okulaamiriza gwe omuzadde oba onaaza omwana oyo oba ng'omwana yeenaaza osobola omugamba n'alaamiriza akasekera kano kalungi nnyo kale n'akoogerako asobola okugamba nti kano kasekera njagala batica bange babeere nga bansekera njagala abaana abalungi babeere nga bansekera kijja kuba kirungi nnyo abaana bajja kuba kwegangula buli mwana yenna ayagala kubeera naawe buli mwana yenna ng'akuyaayaanira
okitegeera bwe kityo bwe kiri eddagala lino ddungi nnyo ng'omwana adda ku ssomero obeere ng'olinaabako ligenda kuba likuyamba bulungi nnyo ekinteeseza eddagala lino ku channel yaffe eno kyayiti waliwo abazadde abadde babimbuuza nga bambuuza eddagala kye basobola okunaaza ku baana baabwe nga tebanadda ku ssomero ne nsalawo eddagala eryo ndyogere ndibateereyo ku channel yaffe eno musobole oddimanya eririyamba ku baana bammwe nga tebanadda ku ssomero kutandikira ku myaka 10 kudda waggulu ku myaka 18 kasubira mukitegedde bulungi nnyo mulinaaza abaana abo abadda ku ssomero bagende n'emikisa kijja kuba kibayamba kambaye WhatsApp namba yange gwe atategedde osobola okumbuuza WhatsApp namba yange eri 0 77 78 34 01 yeyo WhatsApp namba yange njja kuba nkuddamu bulungi nnyo bwe kityo bwe kiri tumaze okutunuulira eddagala ly'omwana omuwala yateekeddwa okunaabako kati nkusaba mwere eddagala nga bwe ndikugambye lyonna nkusaba oggyemu kayaayaana oggyemu ne ke bayita akasekera kati eddagala eri lisigaddewo nkusaba ly'oba onaaza ate omwana omulenzi okitegedde bwe kityo bwe kiri mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa kyayiti kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo n'ekirala likinga video mbeere bulungi mweraba.